ensonga eno ekwata ku bavubuka. Abavubuka baffe mu ggwanga wonna tebakyalina mirimu. Abaana basomye emirimu tewali. Abakiyeraliikiriza nnyo abazadde okulaba nti abaana tebalina mirimu gye bakola. So ng'omuntu ng'omutuze w'embaale, ng'omuntu w'obuvunaanyizibwa ate maama, nagenze ne nkola omukago na n'emikwano gyange aba institute emu bagiyita billion mile institute, ng'eri Bubirabi wali e Bugema, nga institution eyo oba essomero eryo lya kusomesa bavubuka ebyemikono. Twayogedde nabo ne tukkaanya ne tukkirizaganya nti bampeeyo siroti z'abaana bisatu. Abaana ebisatu abo nga mulimu abawala n'abalenzi, nga mulimu abaasoma n'abataasoma, naye kasita abantu basobola okutegeera Oluzungu kubanga emirimu gye bagenda okuyiga emirimu gya mikono, vocational skills. Skills ze bagenda okuyiga oba ebyemikono bye bagenda okuyiga mwe muli okuyiga okutunga engoye, tailoring. Mwe muli n'okuyiga okufumba, catering, okufumba keeki, mandazi, byona ebigwa mu mpulu byeri. Bagenda n'okuyiga eby'okukola enviiri, hairdressing. Waliwo n'okuyiga okukanika piki, motorcycle. N'okuyiga okukanika electronics nga computer, masimu n'ebirala ebigwa mu mpulu byeri. Abaana bano bagenda kusasulayo okwo emitwalo abiri, mikwano gyange gyakkiriza naffe twongereko emitwalo kkumi, z'emitwalo asatu ez'okusasula course. Ssente ezo bajja kuzisasula wali ku institute. Essente ezo tebaziwa muntu yenna. Basasula mitwalo abiri. Omwezi guno ogw'omusanvu we gunaagwerako, ogw'omunaana olutandika, abaana bano tusaba babeere nti bali ready okugenda okusoma. Ssente ze basasula zikontributingako kitono nnyo ku bisale byetaagisa. Ssente ezo zijja kukola ku kulya, kusula na kusasulako okwo basomesa akatono. Ssente ezisigadde nze n'emikwano gyange tugenda kutopinga tubasasulireko. So nkubiriza abazadde mwena ab'omu Mbale City, bino bya Mbale City si byawalala. Mbale City mutuwa abaana mubaleete beewandiise.